Mwabali kwe kumira kwa Ugandan Lifestyle, amanya nze siga wa Morishid. Buli uziwela saa wa bili eze chilo, kuna kwa lomu kaga, nuna kwa lomu kusa. Tutubela tukuse na program ya fe, Byansi Reloaded, ne Byansi jebya gwera. Una kwa lomu alero, tukena kubanga tulaba a program ya fe. Abami banange mirimu jiba buze, katiba atandise kwefuula abachala. Ovanga ku muntu eyegomba ekikula ky'omukyala abanga agamba nti naye yandi yagadde okulya ku ssente y'obwereere. Nonno ennaku zino n'abakyala kati bakola era be basinga n'okukola okusobola okubanga babeezawo famire zaabwe. Kati gwe nawe n'omusajja ateekateeka okwefuula omukyala mbosobola okukuula musajja munno owedde nze nkubuulira. Nyongera okubajjukiza mwenna bankuba kyeyo nga wandi yagadde okubanga okimi bakusekya ennyonyi entebe. Okutu usisadala yona jona abu uraga. Ojaita ku 0 7 0 1 9 8. Kale, nsanyukira nnyo abalwadde baffe mwenna mwenna mwenna. Abavaayo n'okuba essimu n'ogamba nti Segawa wanfa oba wampa eddagala eryankolera era lyanzijanjaba bulungi nnyo webale nnyo. Webalire ddala. Mwebale bannange okusingira ddala abali emitala w'amayanja. Mwebali na wano mugwange lya Uganda. Nyera nyongero bajjukiza nti eddagala lineeno libeera lya abo era lijjanjaba endwadde zino wammanga. Lijjanjaba obulwadde obwa ulcers. Kasita obanga olinamu ulcers oziwulira mu butuufu zikuli bubi. Osobola oyita kweye namba naawe atawanyizibwa omugejjo. Nga mu butuufu wagejja n'ova ku maapu. Bogejjo ogenda funa endwadde nonno ez'enjawulo. Ojja kubeera ofuna endwadde ez'enjawulo. So lwana nnyo osobola okulaba nga osala omugejjo. Osobola okugamba nti nze kale siri munene naye njagala kujjako lubuto lwokka lwe lunzije mu shape. Nawe osobola okugamba nti emikono gyange nandiyagadde okuba nga njikendeeza oba ebisambi. Yes, awo ojja kubeera nga mwana wattu weefunira eddagala. Atawanyizibwa amannyo okuula limu ku limu galimu ebituli ovaamu olusu olubi mu kamwa. Okiwa bulungi nnyo oyina kaboole mu mannyo fuba okulaba ng'oyita kweye namba. Abasajja bannange mutandika okutuukira ku nsonga. Bw'obanga owuli oyagalayo ku ddagala eryongeza ku maanyi tosooka ate kugamba Segawa munnange kwagala nnyo kugoberera nnyo kale sula bulungi newayitawo essaawa ate munna yogera kuba ekyo ekizibu kiri ku basajja bonna. Muntu mugaye munnange njagala kwongera ku maanyi. Amaanyi ojja kwongerako mpola mpola. Yes, osobola okubanga osanyusa omwagalwawo. Kale gwali eyo ng'ogamba nti nze obulwadde bwa pressure obulwadde bwa sukaali bwaviira ddala ku bajjajjaffe. Era tuzze ffenna ffenna nga tubulwala nga tubulwala. Mwana wattu, yes, kisobola okuba nga kiri mu jinsi zammwe naye naawe osobola okwejjanjabisa obulwadde obwo bwe buba nga bwatwala maama wo, taata wo, muganda wo ku myaka egya wansi oba emito. Bunosobola okuba nga obujjanjaba osobola okuba nga otereerera ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Kale delivery n'oba mitala w'amawanga oba mayanja lisobola okuba nga likutuukako. Gwe totya mu nsi mwoli kasita omanya nti nno ndi eno bweru n'okommunikatinga nange direct eddagala lino ligenda kubeeranga likutuukako yonna gy'oli ne bali awaneno mu ggwanga erya Uganda mwenkola mugimanyi. Liba likutuukirako ddala bulungi. Kale katwolekere programu yaffe y'olunaku olwaleero. Amannya nze Segawa Omu Rasta. Abeetaaga eddagala oyita ku nnamba ezo eziri wansi 0 7 0 1 9 8 5 2. Kusaga wanji se je bari ko kale naye je bari nkuri kama koko wae tugayisemu nawe je bari ke abe kamuri mutya balungi impuzi gwe njeza ako kukufuna ngo kubira amasimu toga kwata tindine bizibu bingi bibitiride ko bigenda kugwawo. Si changu. Si changu na yebambi. Wewe bale kuje. Nzize. Ukuseka ndi na ibizibu bingi. Ati si. Omuntu afana na bwatyo. Ha. Embera umanye ibizibu tubimanye ya tubimanya amaka. Wali wechi fana nye choto nula anoita kumaka marunji. Na yebambi mitima.
singa kunyonyola ekiriwo n'ekyantuukako. Kimu mu bizibu ekindeese kukubira ku ssimu ndinamu esonga nene ate neetaaga mpe ku magezi. Omukyala wange yanoba ate buzibu buliwo ennaku zino bw'owasa omukyala mulungi buli ensi yonna ebikutunulidde etunulidde nnalulungi. Tugamba owasaako omukazi omulungi. Nze nkubuulire abakazi balungi bantama. Kubanga nze nalimanya omukyala gwe nasisikana n'omukyala n'emuwasa. Nalimanya nti nfunye emirembe. Naye kye yantuusaako. Akasente esente bwe nafunako obuzibu. Nga kasente nga bw'omanya embeera. Antwala mu klasi. Nga yagala kirungi, saluuni nungi, nga simanye okukola enviiri na buli kimu. Natuuka ekiseera ne ndaba nti neewanise nnyo. Ne ndaba nti waakiri bw'aba atasobola omukyala kyamuyisa bubi bwe nava safaari ng'omukazi ng'agenze. Nandekera omwana, omwana yali mwana muto. Ne ntoba n'omwana. Naye okutereezaamu katono, teri mukazi mubi, bonna babeera balungi, si wakiri. Segawa embeera y'ennaku zino mu myaka gye ndina. Nandyetaaze kunyweza amaka, tufune abaana, tufune abuzukulu, tufune kye bayita essanyu ly'amaka. Nange bwe ntuuka waka, nange mpulire nti ndiseemaka. Naye olaba okuwasa omukazi mulungi n'akuteeka ku pressure, ng'amasimu buli kaseera ekiro ng'amasimu nga gakuba. Bw'okwata essimu kyakulimba jjo lwaleero, enkya niyeerabira nti yakikulimba jjo. Waliwo alimba neyeerabira. Oluusi kennyini n'abagenyi akusiba bataliwo nti n'omulamu we oba muganda we. Olinayo ekyojjukiro kye yakulimbako n'akiddamu ekyanga kyawukana ku kye yakulimba. Yaleeta omulenzi n'ensanyuka n'emusanyukira nga munda ze nka buraza we ow'oluganda. Naye nayingira mu kisenge kye nalaba omutima gwamenyeka. Ki ekyakumenya kye walaba? Kuba mu kisenge wabeera beebakayo obwebazi ate kiki walabayo? Ate mu kisanga kyange kennyini ono gwagamba nti muganda we nga nsanga nga bali mu kusiba olujegere naawe kyontegeeza nti ekyo tokitegeera naawe toli muganda nakiraba n'amaaso kennyini omutima ne kwaki ne gwesiba. Wabakola ki ng'obalabyemu? Nali mwagala nali sirina kyakukola ne ngumikiriza embeera neemutuuza neemunyonyola. Aha! Ng'omusanze mu kisenge n'otabaako ky'okola kitiisa. Waliwo ekintu ky'olaba nti omuntu mwagadde. Ate kennyini n'olaba nti bw'aba agudde mu nsobe mulundi gwe gusooka. Ne ngamba nti ndi musajja mukulu sigenda ku kino nti olwaliro ng'obyomukazi n'ono gwe ndeeta. Ayinza kuba nga mubi nga singako ono. Ne ngamba nti Naye kibi ki ekisinga obwenzi mufumbo gw'olowooza? Tiwaliwo ekintu ky'oyinza kugumikiriza ng'omusajja naye bwe kituuka mu bwenzi awo embeera eba etabuse awo wekikoma. Kati awo wenyini wenyini we njagala okumanyako katono. Otuuse obasanze, obalabye, ono nono nono nono. Wafuna otya obuvumu obubuulirira mukyala wo? Omwami wamugamba sooka ofulume mbuulirire mukyala wange. Wakola otya? Obuzibu bwali bwali bumu. Natula mu idiro. Omukazi wange kennyini ng'ajja nga yeetonda. Omwami gwe yali ayendako nga amaze fuluma. Omwami yafuluma kubanga oredi. Tewalwana naye. N'omugulu olaba wano wennyini olaba okulwana okwo ekyo kiwundu ky'olaba kino ky'olaba. Kiriwa. Wano wano w'olaba tolaba wano. Ehe. Yankube akambe ne kansala wano. Ng'olwanira mukyala. Nze twasooka kulwanira mu kisenge. Okiraba ye kennyini nga yeetaasa okufuluma. Awo bwe yasinza amaanyi n'engwa wansi akambe kano ne kansala wano. Ng'oli munafu nga toli mulasita. Emyaka gigenze ate n'okuswala. Ntya nnyo okuswala mu public. Waakiri ngisirikirira nk'ekyama kubanga oredi bw'ofulumya emboozi ku kyalo. Bakumegga n'okuluma ne baluma. Olaba byonna nga tubikola
kubwe kitibwa kya maka urusi sometime okubiteka nti in a public oba weswaziza atejukira mu maka goraba buli maka goraba wali mwebizibu bijude sibya kutotora bubake nyine wosaze ko kubitwara mu public buli wo yitabagama okirabe kisajja ne yoringa kulabamo kati yo mchara te wakola na yero talo omchara yanetondera yete wamukubako samukuba duwachi ngatoli waliyo lwana ne jukira buzibu bwenalina okundekira omwana muto omwana ono ogoraba yaringa ebuge die emyezi mukaga ebuge emyezi mukaga ndinga nengamba nensalawo bwe mugoba omwana agenda kumundekera wano ntobe no omwana deni nensalawo nti kangu mikirize ngo omusajja nti nsabe Katonda bwaba Katonda nga yagadde omukyala agenda kulaki kutereera okutereera ave ku bwenzi oba alekerawo baleete waka abatwaleere unge walala obwenzi nange kenyini obwenzi abuleke amanye nti nze musajja we waddala kubanga eridi buli kimu kye yeetaaga nali nga nfuba nnyo okumeki nga suwa ndikola ki ninga ndaba tuli mu gagga nnyo nga bano betulaba bavuga emmotoka ezebbeyi n'ebizimbe kiki wali omuwa kye yeetaaga gwe ky'omanyi omanye omukazi tekiri nti olina sente nyingi naye abakazi bo nange kyanoonya kiki kibasinga kwagala mu bulamu sente kubanga oredi omuleka ng'olinamu naye ng'enkya ng'omukwata alina omusisi wa chapati lwaki wali obadde munazo nyingi n'omukwata n'omusisi wa chapati nze omukazi namufuna nga nkyali mu kampuni y'abayindi nga kumaja nga muwa buli kimu kye yeetaaga ekyamusika ndowooza kyali kasente nga bwola babango ba ku mulimo embeera neefuna maka break obwavu ne buyingira wa obwavu nga buyingira okugumikiriza bye byamulema kyovula agatandika kusomba abalenzi abavubuka bwe mba siriiwo teyasomba yo yekka ayinayo n'abalala nze nkubuulire ku story nze nali mmanyi nti omukyala ono kigenda kugwa nga tubuli kaseera mutuuziza ne tunyumya nga saagala kusambula amaka kubanga enjeri nawasizanga mukama wange ng'omukyala we yayendanga n'okoma wewaka era ng'omusajja omukulu tosobola mmanya nti mukyala wange yayenze era otuuka mu buliri ng'owulyamu olusu olutali lulo era n'oba ng'ozzeemu n'obeerako naye ng'abafumbo era opima n'omanya oba gwe wali eyo experience tolina gifuna oluusi omanya abakazi nabo baakajanja oba waakatuuka n'akwaniriza n'akugamba nti sooka biri beeraawo nkuwe ku kacyayi biki biki ebyo nga bwaba kubuuzaabuuza ntawo omusaalo mudiiro oleme kutuuka eri nga bwatereeza eyo ng'ekisenyi ng'akikubamu pafyumu ogenda kukituukamu ddaladala nga kiri very smart very smell n'olaba nti ddaladala tiwaliwo ekiriwo tusobola kukolaki okutegeera kyova olaba nabo kenyini nga bw'olaba beemyula beekuba lipstick buli kimu n'ekisenge kyasinga kukola kuyonja eri oleme kuwulira akarusaako nti waliwo abaddemu then awo nkyakunyumiza story bwe twava ku ekyo bwe omukazi ekyokubiri kyandeetera obusungu omukazi n'emugoba kwali kumukwata mu bwenzi mulogi ate wagambye wamugoba n'omubulire butaddamu leetawo n'abasajja kati afunye amagezi ng'omukazi omuwulize ate katiratwatuuka ne tukiriziganya wano n'aneetondera ng'afukamidde ku mavivi n'alayira obutanyagwa okukola ki obutaddamu awo ne ndaba nti omukyala awulidde tekyatwala ebbanga deni mukwano gwange n'ankubira ku ssimu ndisanga wano natete bwe namusanga ku natete waliwo roje iri kumpi na paaka mwenye paaka inateete awo bwe bankubira ku ssimu ne bangamba nali namuwaddiro nti anzingira omukazi buli waagenda eyo diro kenyina oroje
yaratera kukolera yo bwenzi deni nemfuna mukwano gwange aho kumbe ngakora kinga muziga namubera ko buri step ku step aho yayinjira ku murojawo aho nateta omupaka wa kapo before byebendera sibimanyizi sina neki muke mayi aha deni bwe yankubira ku simu nendi nyamadara Awo wenyine bari nga bakatuka ba orderinze ebintu enkoko buli snacks buli kimwe ebyo mwanyi muroji kujja kole kibalese mu furume bo bafuna no budo buya sikecho nawe dwali nga kibaita eating life omanya abakazi bena kuzino nawo bafuka bayaye buli bakugamba nti out wabe ebera out byokulya byokunywa buli kimu order buli kimu kusasu no kubangulira no musajja mwili nachi ehem awo kimanyi oyina okusooka kubatereza ng'omuwadde ekyokulya omuwadde enkoko buli kimu kyasaba n'omuyoyota nga bomanyi abasibi n'okubwira bubwizi mu process eyo omusajja bwe yankubira ku simu nenkwatagana na manager nemubuulira obuzibu then nempulaninga nono waiter agenda kubasavinga bwe yali ng'enkoko nge buli kimu n'ebyokunywa bigenderako nga biwedde nze nayinjira nga asavinga. Eh, wefula waiter? Yes. Eh, deni bwe nemba bwe nakubina konko na kuruji. Bo baroza. Nti waiter we batumye ayinjide. Nasanga urwali rutalo runene. Rutalo rwachi. Rutalo kubango ready? Ekyokweta sachali ngate kirimu atejukira gwali murundi gwakusatu. Ngo mukazi wange kenyine nga mukwase muki mu bwenzi nga rubona awo abo ku hotel eyo chari nagenda kwekanga nga bantu bona nga bajude ku hotel nababukedde akatali ku mfufu omanyi bona nga bajudaho nga bali mu covering eki ekigudeko twali utarurunene wali we kintu kisobola kwerabira omukazi yamvuma ebigambo ebi okuwemula wetu wesobola tomarako tomungamba bino chovula banakuleka ngo tutuwe nange pulira nti swa ngo marako ekikuru bwe kibante kiri mukazi omukazi ano omukazi no kunonya enjiri nga yeta samu kuswara ayinza kukusiba ebiriwo nebitaliwo yali akuwaira kwenyine gukira akwatsugwe mu nsonyi aswadde Atejo kira nabakazi banji bali nga bamuwa support nga bamuwaga. Kitufu ebisajja ebyo obumanyi nze neswara nga nafuna gapu we yagenda. Awe twaya ukanira. Deni nato. Kolo teyaddaka. Jukira kya nga kiraba ng'ensi yo n'ekiraba. Nabaramu be bankubira ku simu ko fufu bakarabye omanyi kucyano kucyaro yasenguka simanyi nange jari nate setaga kumanya yo musajja wa mukolera choyo oli walwanagana naye kati ono je wa mukolera ki ono yavawo nga police jukira awo natete gwe kunyumiza mita nga chikumi awo waliwo waliwo police station gwe bawulire nsasaje bonge bajja okutasa embeera bamukwata nibamwambaza ipingu nibamutwala ku station enkyera ngangenda kuwaayo statement nga naye kenyine nembagamba nti ekikulu kiri kimu omukazi mutwale mukulekedde kubanga oredi nalisagala ekintu kirala byenafirwa byebyo maka ganye gasambulu kukasetaga kumanya namugamba nti polisi mukole omulimu gwamwe bwaba mwagadde nange koze ki atwala omukazi nzandekere ki emirembe awo netandika kutoba n'omwana omwana miezi awo yali oluli yali wa yali yali awezeza bangacha omusajja gwe nasooka kugamba obwenzi bwasooka bwe yakola nono gwayita muganda we omwana yali wa miezi mukaaga atete kyatwala n'ebanga dene litono nyo emyezi mwenda kati nga waba akola obwenzi omwana amulekerani omanya oluusi omwana ewakatwali n'omukozi okiraba ate omukozi gwagamba bwa planninga
ndi mkwatira ku mwana nina agenda ze bayi wange bwajja ofune kyo mulimba nga buli kasera ntuka waka agenze wano agenze wano agenze wano dini nembera mu mbere iyo yakola ki yo kubuza buzibwa orusi sometime nga nkubira ku simu ndi mu rwaliro atendi wala bade ngenze mu family wafe umwana mu rwade asinikira no kubifananye ngari mu kanura aketeke nyine uri kitegeza abane kanura yari mu rwade byadala si cyecyo kanura sega wakakubuze uri musajya mufumbo oba ndi mufumbo Omukazi yali takulimbye ko nti ndi wala mfumye obuzibo ndi mu rwade ate ku rwaliro betaga emitwara asatu nafuna chakulimba bwabola bangu mukifananye nga kusindikide wali okanura si byakuwakana uri no kutasa obulamu ngozi sindika si byampaka kitufu okiraba awo nento bano omwana omwana nengamba nti enjeri omwana chali mwana muto sigenda kuleta omukazi mulala nefuba n'omwana nemuteka ku mata kalebe kora n'obivako orusi kenyine kyenakora nari na senga uwo mwana abamwanya my sister na ne mujeri mucharo ewaffe rukungiringa muleta wano mu Kampala abere nga nkwatira muki n'omwana omwana ne mukuza ne musomesa bwe twamara emisomo gya primary nga yinjira mu senior then bwe twamara senior 4 awe sente ngwa zikola ki nenda abantu sikyasobola ne kati awuche kya kulemesa okudda mufuna omukyalo omulala oboli agaanye obuzibu bwali wo nga ndaba ayinza kufuna obutakanya n'omwana nga mwana wange nga demo mukubona abona ndaba nti katobe n'omwana nekuliza omwana oli omukyati yageza koko kudira iwe ya nova ya nova na simanyi na kumanya jadi kubanga sifunanga kwa kasimu simanyi bela jadi mu teye kuba ku mutima agameti nare ko omwana byona nabinde kiranga sema kane ento bana omwana na yo buzibwe buli omwana akuze chovura bana kubide ku simu tijangu anatukola ki abarenzi batera kusomba wana ndetero lwa boda orusu wa chapati orusu batategere cheka bano bankoreche yo bano abasimize toyi mu butundu bano abanonyeze sukarapu abo nganda bano abatera kunetera wano bakamba bwe bayina true love umuntu abana true love ngataina sente mbu segawa ekindese kiri kimu bade nsaba omfunire ku musajja nga ategerekeka nga lina maka sente yadde bino byangamba nti boyfriend amwagala nnyo naye nga ndaba talimu omulamwa talina gye batuuka tebesobola yakuleteddeko ya naye nga ndaba omutima gwange tekola ki tegusimbi gwalina omusiima oba ye yalina omusiima nze alina okusalawo kubanga nze taata we Jemfu deno omwana wala. Esente ze mutademo okumusomesa. Natunde ebibanja. Nentunde ettaka omwana asome. Wakiri nange kyenjagala mufuneemu. Nga taata omwana nange mfune esanyu. Andeterwa boda mukolere ki. Kiki kyo waboda kyayinza kunga matituga. Okimanyi nti waboda asobola okulaakulana n'afuuka nayo mugagga. Wala okirabyeko. Nokusaba nga genda wa pastor bujemba kusabire naye ulino kuteka muki mukasero wino choteka mu chosiga chokungula kati kuyagala abasajja bafuna wakuwenga sente sega wabera mama jezi nyongera okubajukiza mwenna ngotawanyizwa obulwadde oba ulcers pressure sukali kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga kusumbwa osobola yita ku 0 Chenda mukaga kaga munana atano mubiri oina amanyo okula muli mukulimu gagenda galibwe biwuka nkubulira eddagala nene lya abo ligenda kubera nga likolera ko ddala bulungi nnyo namu abasajja bansindikanja ke noba mitala wa mayanja lijja kubanga libera delivered
wenyine wenyine woli wulija okubanga likutukira ko dala bali mu gwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office zaffe obokuba ku 0 musanvu ziremu kena mukaga kaga munana atano mubiri eddagali nene osobola okubanga likutuka ko bulungi nnyo atoli kozese mwattu obulambu ebugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekulamulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi n'okugaggawana mu nsi muneyo nze siga wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.